Omulambo gwa Margaret Luzze gwaleteddwa mu ggwanga na kulegula okuva India gye yafiire ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ku Mulago okulongoosa bwe gujjiddwa olunaku leero ne gutwalibwa mu maka gaabwe e Kavumba. Margaret yabadde omukyala ow'empeta oweyali ssente w'akateeka Shauli ya Koloko Luzze eyafa omwezi gumu n'ekitundu emabega. Taata ffe abali wano tujjudde ennaku, tujjudde obuyinike, tujjudde okuwuubaala. Wategekeddwawo okusaba okw'enjawulo mu maka gaabwe nga kulembeddwamu omubuulizi Martin Lubwamakisakye owa Kavumba Church of Uganda. Byasobola byamalaye bwenjagala. Omulabirizi Lubwamasabye abantu okusabira ennyo abaana b'abagenzi kubanga akaseera ke bali mu kazibu ddala. Ne bw'oba nga amaanyi ogawulira naye waliwo amanyi obulamu bwe bukola ki bwe buli. Oyono yake yakuyita essaawa eno, yakuyita gw'atuddeeyo nange yankola ki, nange yampita anyogera kaakano. Mutabani w'omugenzi omukulu Raymond Luzze atotudde engeri nnyana gye yafuddemu ng'asinziira ku byamutegezeddwa abasawo. Abasawo nga bataano abakulu abaali bakula ku maama, ow'obwongo, ow'omutima, ow'ensigo, bo baali bamaze omuteekateeka nga kisigadde ekintu kimu mulongoosa. Omugenzi Luzze Luzze yaliba Margaret yafanga ennaku z'omwezi 17 omwezi oguwedde era nga yafiira. Mukyala we yali yatwalibwa India okulongoosebwa oluvannyuma lw'okumala ebbanga ng'atawanyizibwa obulwadde bw'ensigo era ng'afuula era n'alongoosebwa olwa puleesi yamukuba abasawo ne bongezaayo okulongoosa. Kwegayirira olw'ekyo nsembera, olw'ekyo nsembera. Omugenzi wakuziikibwa olunaku lwa nkya mu maka gaabwe Kavumba mu kifo kyennyini awaziikibwa bba. Tuwaayo abaana baleese mu nsi, tuwaayo emirimu gyonna gy'abadde akola, tuwaayo ab'emikwano. Habert Kavuma yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV 1. Antambuza mu balabe n'emirimu.